Jatango moya tuse ye wabera wenjawulo Jatango moya tuse ye wabera wenjawulo moya tuse. Yes, hallelujah, hallelujah. Oburuganda mukama yebazibwe. Nsanso balaba ku mumbeja wa Yesu. Lift up your faith altar. Amanya n'eddoboozi enzo mumbeja wa Yesu NKSM. Mwasibye mutya era mwasibye mutya kansubire nti naffe tuli bulungi weewaawo nange ekitiibwa n'ettendo nkidiza mukama nti anonze nzije njogereko eri abatukuvu be si lw'amaanyi si lwa buyinza naye olw'ekisangulumiza mukama ompya yakatwegattako nsaba n'obuwombeefu DRS teyawo like olabe bibaka bw'osanzeeko likinga commentinga subscribinga kona ku notification bell osobole okumanya buli wenteekayo vidiyo ng'oyimirira wamu nange mu linnya lya Yesu Kristo. N'ekirala kye nsaba ffenna abadde abasubscribe bange abadde buli lunaku ne munsupportinga nsaba tusharingireko abalala mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Mbaaniriza nate ku worshiping yaffe Sunday njagala Mukama Taata atukolemu service mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Tuddeyo bujja ku lw'okwagala kwe n'ekisa kye mu linnya lya Yesu Kristo mukama waffe. So tukowoola omwoyo wa Mukama, omwoyo wa Mukama dadi wange tukowoola omulungi. Jangu otwala obufuzi muffe tetusobola kusinza naye Taata jangu tusinze naawe. Bamalayika nga basinza katusinze nabo abakadde 24 nga basinza katusinze nabo emyoyo 7 nga gisinza leka tusinze nabo emimera nga bisinza mukwana Yesu katulabe okwagala kwo n'omwanyi gwo nga bikka leka tuzibwe bujja mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Webale omwoyo omutukuvu webale kabaka w'abakabaka mwoyo wa Mukama Taata kulembera.
Hallelujah. Amen. Omulungi yeebazibwe. Praise the Lord. Nina kusaba ebikako ku bigere twebaze Katonda olw'amakyago olwaleero. Mu bigambo byo. Yes, hallelujah. Mbakurisayo nnyo mu kusinza kwaffe mwe bali kuneegattako mwenna abaneegaseeko era nsaba Mukama abankolera obulungi mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu ompya teweerabira mukwano saba n'obuwembeefu olaba obubaka buno likinga commentinga subscribinga osharingireko n'oyo nammwe aba buli lunaku mbeebaza n'obuwembeefu mwebale kuneegattako mwebale kunjagala nze sinze naye olw'ekitiibwa kyekiba kigulumizibwa so nsigadde nze omumbejja wa Yesu enikese kulwobuweereza omumbejja wa Yesu lift up your faith altar mbaagala nnyo naye Mukama yasinga okubaagala mbaagaliza olunaku olulungi olw'essanyu mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu shalom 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 ndawe ebiwomvu kantukuleko ofuge tata wange nkuyita ofuge sebo katukuleko ofuge mu byafuna